Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Abatulaba n'abatuwuliza ku Almimbar, mu hadithi yaffe ey'olwaleero, hadithi ya Aisha, maama waffe Aisha radiallahu anha, yagamba nti Owekitiibwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallama yagamba: "Inna Allaha rafiqun yuhibbu rifqa." Allah mukwata mpola, Allah mukwata mpola, yuhibbu rifqa, era ayagala nnyo obukwata mpola. Naawe tunula tunulamu, senga Allah yali akukwatirawo nga buli wokola ensobi akukwata, senga tokyaliwo. Singa Allah yali atubonereza nga buli nsobi gye tukola atubonereza, tetwandibaddewo, oba oliawo twandisiibye mu maziga na miranga. Naye Allah mukwata mpola. Omuntu akola ensobi, Allah n'amukwata mpola, yaani n'amulindiikiriza, oba oliawo ayinza okwenenya n'asangulawo oba n'akola ebimusonyisa ku madhambi g'aba akoze. Yuhibbu rifqa, bannange, Allah ayagala nnyo omuntu omukwata mpola. Wayuti ala rifqi ma la yuti ala al-anf. Allah jalla jalaluhu agaba nnyo, agabirira nnyo ku lw'obukwata mpola kwatagabirira ala al-unfi, ku violence oba okwekalakasa oba okwekumamu omuliro. Yani singa obukwata mpola bubeerawo, Allah ateekawo obwangu bungi n'atugabirira nnyo ku lw'obukwata mpola kwatagabirira oba oli awo omuntu ateeseewo omuliro nakwekalakaasa. Bannange, mu hadithi eno Nabi sallallahu alaihi wasallama yagamba nti wama la yuti ala ma siwahu, era kwatagabirira ne kwebyo ebisigadde. Yani tuteekeddwa nnyo okubeera n'obukwata mpola. Mu hadithi endala yagamba Nabi sallallahu alaihi wasallam: "Inna rifqa la yakuna fi shay'in illa zana." Bannange, obukwata mpola tebuyinza kubeera mu kintu okugjako nga bukiwunda. Wala yanziu min shay'in illa sha'na, ate tebusobola kubula mu kintu okugjako nga kyonooneka. Bizinensi, maka, famire n'ebintu byonna bye tukola, tuteekemu obukwata mpola. Allah jalla jalaluhu ajja kubeera nga atugabirira ku lw'obukwata mpola obwo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.